Agnes Anyait atemera mu gy'obukulu 19 omutuuze we Omadito ku mu disitulikiti ey'Engora ye yazadde abaana bano ku lw'omukaago oluwedde. Ono yalongoseddwa bulongoosebwa. Abalongo bano nga bombi bawala beegatidde mu kifuba ne ku lubuto era bazitowa kilo nnya bombi n'obutundutundu bubiri. Olwaleero abaana bano lwe baleeteddwa mu ddwaliro ekkulu e Mulago, abasawo bongera okubekebejja balabe oba kinasoboka okubagattulula. Kati ekitugenda okukola kwe okukola investigations tulabe kiki bye bakwatagana oba mutima oba ki bwe tumala kutegeera tujja kubuuza abasawo abaffe tukole ki. Ate ye kitaawe w'abalongo bano Augustine Ojangole nga wa myaka 22 n'okutuusa kati akyasobeddweka ne mu kibira kubali mukunoonya siringi za Uganda 20,000 ezeetaagibwa ab'eddwaliro ly'Engora gye bazaaliddwa wabula nga talaba wagenda kuzijja. I want the doctors to help me to separate those children and to help me with some money. Even the bill from Ongino, I didn't pay. So that's why I need some people to help me. Bano be balongo ab'ekikanga kino abookubiri okuleetebwa e Mulago. Abasooka bazaalibwa Kabale mu mwezi gw'omukaaga omwaka guno era nga bano kati babuzaako katono nnyo okweza kilo 10 buli omu balyoke bagattululwe.